Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenziremu omwami ono eno comment ye enkutteko ko ku mutima, ayagadde okwewolereza mu basajja bonna betuleka e Uganda ne tugenda okukola ne tusanga nga batudisappointinze. Bambi agezezaako okwagala okwewolereza. Kituufu gyemuli, naye ku 100 nkuddamu ssebo, kituufu omusajja asobola okwekuuma ng'omukyala we agenze ku kyeyo gyebali, naye ku 100 ekyo kuliko abasajja 5 abasobola okukikola. Kati ku 5 abo kirabika gwe mwoli mwabo 5, oba okitegeera? Era tetuyinza kukuwakanya nti tosobola, kubanga n'obwenzi bulimu ebika. Waliwo omusajja atayinza kuwasa kuteeka mukazi mu maka, naye ate ng'asobola okugenda n'atemesa malaaya. Bakuyita kutemesa, eh? Ng'asobola okugenda n'atemesa n'agamba, "Kantemese nyambale ekiwugwe kikole ki kinzigweko," nga naye era oba oyenzi lwakuba oba towasiza kuleeta ki kuleeta waka. Ekyo kyenyinza okusooka okubagamba. Kati kanzireko emabega kuba mayefere okuba kadama. Ekintu kyembadde nza okubanyonyola kiri nti bwe tuba tugenda ku kyeyo, ng'osazeewo okugenda okukola nga naye olese amaka, gano mazima naye gakaawamukko katono, ng'osazeewo okuleka amaka ago ogenda okole, kitegeeza oyagala okufuna kasente nga ggwe omukyala akasenteko. Ebiseera ebisinga ojje weegendereze, tugenda okugenda ku kyeyo nga tuva mu maka, tuba tetukwatangako nakakadde kamu mu bulamu. Ekyo obadde okimanyi, okikkiriza nti ebiseera ebisinga bwe tuba tugenda ku kyeyo, tugenda okusimbula okugenda nga tetukwatangako wadde akakadde ako, ng'okakwate nga kako. Ezo sente tuzifuna tutuuse kuki ku kyeyo. N'ogamba, "Ee, omuntu asobola okuba n'obukadde 2, ee, omuntu asobola okuba n'obukadde 3." Ogenda okimanyiira buki bumanyizi, n'omanya nti e omuntu ogenda okimanyiira mpolampola, e n'ogamba, "Ee," ng'olaba oweza. Kati mu kubeera nti osazeewo ogende ku kyeyoleka amaka, ng'era amaka ago ogaagala, wagazaalamu abaana, mukyala, gegano amazima agakaawa geŋŋenda okubuulira nze Nalubega agasembayo, nga nange ngamanyi, nga nange nkimanyi gannyigiriza, naye nga gankaayira. Ebintu bino ebibiri obiraba, obufumbo ne ssente, bino ebyo ebyo ebintu bibiri nga wembyogedde, obufumbo ne ssente tebigattikwa, tebigattikwa. Wobigatta wabaawo ekimu ekivaawo. Era bw'oba obisibye mu kaveera, obufumbo ne ssente, obufumbo bw'omukazi bwe ŋŋamba, sigamba musajja, obufumbo bw'omukazi ng'alina ssente, bw'obisiba mu kaveera, obufumbo either buyitamu ne bugwa oba ssente ne ziyitamu ne zigwa, oba oyagala oba toyagala. Agamazima gakutulemu okukweka n'oyo yennyini abulimu nga yagenda ku kyeyo n'azireeta, nga ddala kituufu ali successful, ng'obufumbo bwe buli successful, ng'ayinamu ne ssente, era mulimu akavuluŋŋano. Lwaki? Nti omusajja ne waakugamba bugambi kigambo nti oba njagala okole kino, n'olwawo kikola, akugamba ekintu ekisooka mu njulire, agamba obusente, nanti bwe bukuwaga olw'okuba oyinamu obusente. Teri musajja agenda kutebenkera mutima ng'oyina ssente. Kyekyo, teri musajja. Sibagamba nti temugenda kukola, kuba nange nzaagala, era nsobola okugamba ku ssente n'obufumbo nsobola okutwalawo ssente nga nze, naye njogera ku muntu ayagala ennyo obuki obufumbo. Ebyo ebintu ebibiri, ssente n'obufumbo, tebabisiba mu kaveera kamu. Wabaawo ekimu ekiyitamu nekigwa. Ompozi ng'oŋŋamba ssente z'okola ozikola ozikwasa musajja azitegeerere, osange nga awasizzaako, osange nga yagulako byayagala, osange nga yakola ye volongoto yenna gwayagala, naye ng'oŋŋamba nti oli ku kyeyo, oli mufumbo, ssente ozikola ozitereka bibyazo n'omusajja ali bibye, mukyala, era omusajja kyagenda okusooka okulowooza, agenda kugamba tanneesiga, sente azikwasa baganda be, be baziteekayo mu banka, ate nga kituufu tosobola zimwesigisa, aziwa maama we, maama we yazitwalayo mu banka. Ebintu bwe bityo, oba okitegeera, bye bitandikirwako obufumbo okutandika okusasika. Olugira nga gamba, "Ye lwaki seefunira omukazi? Ye lwaki sikwana?" Ye lwaki siwasa? Agenda alinnyisa, okitegeera? Lwaki sizaala? Ndaba te n'okunneesiga naye takola ki, tanneesiga. Ssente ze aziwa beewaabwe, so ng'ate oluusi ozibawa kukuteerayo ku ki, ku akawunti. Bwe butyo obufumbo bwaffe bwe bufa, oba okiwulidde? Kati nga ffe abasobola okugenda ne tutuuka ne tusigala nga twogera n'abaami, ne tukomawo ne tubasanga ne ssente ne tusharinga nabo, era asigala tasiima. Nanti woba olina 5 n'omugamba, "Kwatako kano akamu okakozesa." Mbadde mpozinzeemu kasitoma, nfunye kasitoma. Njagala nkugambe kino, ebyo ebintu ebibiri tebigattibwa. Bw'obeera ne ssente, omusajja ne wakugamba nti kino, ng'agamba nanti ssente zezikuwaga. Bw'omunenyaako nti ng'oba ayina naye kennyini omusango gwakoze nga naye agulaba, olwo muli mu bufumbo, agenda kugamba nanti owulira nga obusente bwo bukuwaga, nanti omanyi osobola okubaako owoolaga, oba okitegeera, osobola okutandika obulamu ng'ozanyisa omukazi ng'olese ssente eziva ku kyeyo, naddala ng'oziretedde omusajja omwavu, nga mwavu mukko katono. Omanyi omusajja asobola okubeera nga alina ebyobugagga nga naye biringa like mu ttaka, ng'alina ebibanja bye mulimako, alina ewaka, nkangeze nga poloti we mubeera yazimbako, nga naye zino ssente eza cash. Kati nze kanneegerezeeko, mwami Galabuzi yalina ewaka awo we twali tubeera nga wali 50 ku 100, nga twazimbako, nga kyekyobugagga kyalinga kyankubisa nakyo. Ekiseera kyatuuka nga ndi mu poloti nga nnya, nga wadde ziri mu bumiliyoni busatu busatu, nga naye ndi mu poloti nga ki, nga nnya, naye ate nga mmulaga nkyakola paka kukola ki, kuwulira bubi. Era ekyeyo kye nali ŋŋendako ekyokusatu, twatula ne tuteesa ne mugamba kanzaale omwana owookumeka, owookubiri, nti ye naye ekirooto kyange tekinnaggwayo. Olwo nga njagala mmotoka, nze nali njagala emmotoka nno, nga njagala mmotoka ki Vitz. Ne mugamba, "Nkubuulire," ne muyita erinnya lye nali muyita ku budde obwo, "Nina okuddayo kanzaale." Olwo nga nkoze ne puroguramu, kumbe simanyi puroguramu egwenzikolera. Tayagalangako kumuyitako. Ye yatuuka ekiseera n'akibala nti ŋŋenda muyitako mu byenfuna, ate era nga ekituufu nali mmaze omuyitako, oba okitegeera? Namugamba ekirooto kyange emmotoka, neetaagayo kati akamotoka, poloti mmaze ozigula, nga nze mmaze okukibala nti wenkomawo oluutu esembayo ku poloti, ku bupoloti obwo bwennyina, ntundako kamu ne kanzimbirayo obuzigo obwo busatu. Ngera bwe mba njogera naye mugamba nti bwe naamala okuzimbayo obuzigo bw'ennyumba busatu, nze ŋŋenda kutuulanga ewaka nnunde enkoko zange nga siina gye ndaze, olw'ensonga nti obuyumba bwange bujja kuba bumpaayo 5 buli mwezi, ng'era mmanyi nti bwe buba bumpadde 5 buli mwezi, nga n'enkoko zange zisobola okumpaayo 10 buli mwezi, oba okitegeera, mbeera nkola ki, mbeera mpitawo, oba owulidde? Ng'era nziramu, ye ye mami, ye mami." Kumbe agamba ono omukazi abala, nga ye awulira alina okunzikakkanya ku ttaka, okitegeera? Muyitako ntya, mbeera nazo ntya, oba okitegeera? Kikyo kyembagamba nti ssente n'obufumbo tebigattikwa. So nga ate osanga singa saagenda ku kyeyo nensigalawo ng'akimanyi siina ssente, ate yali badde akola ekikyamu ng'akinkolera kinze lunkupe. Naye natuuka ekiseera nga ekituufu bw'akwata calculator musingako, geega amazima agasembayo, oba okitegeera ekintu ekyo? Kati kyenyinza okugamba era kyenkuddiramu, genda ku kyeyo ng'okimanyi amaka ogasigaza, amaka ogafiirwa, sente ozifuna, amaka ogafiirwa. Geego.